you think you should, yeah. Mwala byolutalo mu parliamenti Kadaga teri atayagala kifo teri muntu atayagala kifo walabye sente kati abe mupibo itati mugenda mu public court bali mu ntalo za speakership ndala nnyonnyo wali sente mu parliament tebakyawulira omukulu abayita tebakyawulira abasewanyana unagambye Kadaga ina milioni 10 eza dola Uya alese simanye kati ate semujunganda oli mugezi nayo tutawanyiza bwerere toyinza wangula bwa speaker nze nkimanyi okuuma bululu bwani bwa madamu Kadaga nti mwalabye kibakoze nankabirwa alalala olayiba MP wali nsonyi bakakoza be MP ne basoga speaker nankabirwa uya agamba obosi yamanya gundi yaddako olanya campaign iringa zineza ddala bagabe sente bitabo biki bannange naye kuluno speaker abasoga bakuba nnyo Museveni sijja kwewuunya akalulumye obwa speaker naye nja ssanyuka ng'ofuse vice president ge mazima naye akaluluwe kaba kakuba bwe kati mu district yo n'osaba obwa speaker government irayongezega kyangu nnyo obutakuwa wa speaker bolanya kati bali ku kisava ewabu we wava 97% ewo district 10 mwenda za londa Bobi Wine kakati atoyagala wa speaker wera likiriza cabinet ate nankabirwa yakubye omusumali ntemu kokase yago waliwo okuteesa bakuleke ku bwa speaker nga olanya ajja kumala je era olanya ulaba confidence jayogeza akulaga ina force yamanyi behind ne Kadaga ina don't quote me wrong Kadaga ayagalwa naye nkugambye dynamics za politics nzibu if you come from a region ngoli speaker ne bakuba president ku district 10 na wangula ko 3 nkugambye besi FDC yali yayira kasese yonna yaleseyo n'omu olwo eyo constituency yebe fudde kati president kyangu nnyo teekawo ba olanya because in politics they appreciate who has done what olanya badde deputy speaker Northern Uganda yalonze bulungi NRM ate ng'ekifo ekyakyagala wabaddewo embiranyi wakati wa deputy speaker ne Kadaga era amaanyi Kadaga nkubuli agago gali mu opposition okusingira ddala agago gali mu opposition kubanga bo babeererawo era ne Bobi Wine campaign yagikolera gwe yali akimanyi tagenda yitawo naye ng'amanyi nti waliwo ebijjo mutukako nga yeetaga immunity ya speaker gwe yakolerako campaign awo Kadaga oli w'amaanyi but nankabirwa obusungu bwayogeza n'engeri gye baamukuba akalulu tayagala genda yekka. She wants to follow down with somebody and that somebody is Kadaga. Kakati akimanyi wengeje bamukubya akalulu obwa chief whip mie. Kakati nga tannaggwirayo. Ayinoleka ataddewo deputy speaker gwe banaakubiliganya ku simu. Kuba Kadaga kati muli afaga senga mpitamu nankabirwa ne tutandika office empya ate mwali nankabirwa bamukuba akalulu katona ave ku ballot paper agw'ekiboga. So Bobi Wine ne yesanga mbuzibu nga we nagamba osobola oyitamu mu kalulu naye nga siggo wayitamu nga tomanyi kyakuyisaamu ye Kazibwe Bashiri sitayitanga muntu w'amaanyi eyamuyisaamu yali ayagala kujja munyagwa ku Kosase era yayisaamu Derrick Nyeko yali ayagala kujja Ibrahim Kasozi ku Kosase kubaka akakiiko kayita buli mugagga kade kasumbu wasuddiru ne Mutebire kati akalulu katuuka abagagga oya nsumbu yenyo kaba mpaka lwaviremu eri kati okimanyi Kosasa inofuna membo omupya awo nga muddamu mutesa kati omupya nzo talabanga ku Sudi talabanga ku Mutebire talabanga ku revenue bano bakajina tamanyi bya questioninga Ibrahim Kantuntu ekirungi yakomyewo naye jukira ali independent bwobera independent kizibu nnyo to pursue something in parliament kuba ne sente zibagabira
abazze mu parliament mwe tebakuwa mutemulina kitoyina mugongo gwoliwo bubeezi kyovola ba independent bonna babeera NRM leaning ebiseera ebisinga baba bakuba mu primary ya NRM ne batamatira ne badda am I loud and clear kati awo ino balamu now amidst bino nga bigenda maaso ate wo ino yita ba member of parliament balwanire victory yo banadda ayishuwa banja. What is Segirinya's interest now? Sewanya na Nyeko Bashiri, what is their interest? Their interest is to know what's going on in the parliament. Ate Bobi Wine kageza ko kulagate mulayira mujetu lwanirire victory. Tama inti boba afuna da victory yabo ya ino lwanirire. Besi jabadda lwanirire victory. Kiganye ko basemuju ngando twalo wa chief whip. Deba kulimba. For every level, a politician yaba nechigenderirwa che kati mukalulu yebadde intention get somebody to cross you that bridge to parliament. The rest ojalabira mu parliament bino nno byenkugamba bituufu bobe nyini abanupu batandise okuba member baabwe ebituli ate babalabako banoonyeza Bashiri banoonyeza Sewanyana banoonyeza abayita mune ku kitebe mye baba saba kintu kimu Bashiri parliament etandika ditulayira dye ebitaano bijje kwa akaunti. Politics is a game of use and get used. You must get someone you use. If you fail, you are going to get used. Kati waliwo yabadda using abadde mu politics awedde n'atamanya nti ate yego bagendo using ku last batuse ku bridge ng'amaanyi gamuweddewo ne bamuteekawo ba ne bamulinnyako mpaka we bakulosinga mu parliament lwamaze ne baga ojiro ddayo mu public court simanyi muwozaawoza gwe twabikwasa yabituddiza eyali abizzaayo yafa demonstration mie wagirabyeko bagamba ku beach naga baboyi temuvaawo baboyi balabikawo ne bamusibe magere munju ausarest naga baboyi mujjeti balabikako omukulu n'abayita balabikako bazzemu ne bamukwata makadaga abannaye musituke nga balabikako yabayita okuba obusepiki bajja aba Ugandans kakati yazzeemu n'abayita bannange mwenna muyimuke tulwanira akalulu kaffe simanyi DRA form yino simanyi neno yino electoral commission yazze ne government izibu electoral commission yagambye ebyava mu kulonda twabimala twabyannouncinga n'ogwo omulimu gwaggwa meaning bo tebakyaddamu ebyo bya auditing ebyo bibyo tewagenda mu kooti they cannot justify oba bya ddala oba nedda kooti y'abantu ebeera mu luddo yakawangula okubi omunaana bannange yali awangula emmotoka ya bulletproof okimanyi kati akalulu kali simanyi oba beesiga eyo kooti gye wataddemu abantu kubanga bo baintrustinga ggwe n'obafunisa ndagamuntu n'obagamba mu bikwase Kyagulanyi simanyi Uganda empya tugenda zoganya Museveni dandala Museveni fala ne wategendereza tamalaako mwaka omuwadde omwezi gumu tuli mu Maachi eviridde jalete bigambo bipya nga abantu bakubuuza kyebaagala okimanyi naye naawe okiyita ku bbali oyimanyi impact yakyo ne Besigye kyamulemu okwogera. Let me tell you Uganda buli wogamba tugeze mu demonstration okwekalakaza peaceful demonstration abazungu baakatega nti tekisoboka ne bakuteerawo akantu ti peaceful demonstration mukalulu ne bagamba free and fair tebagamba perfect free and fair kakati ne wano demonstration nti mbakwasiza obuyinza abantu obeera obagamba genda mukola ki insurgency naye toyinza bagamba ng'otuulaka. This is why they believed in Besigye because Besigye will come out oba bamukubatia gas oba alwana n'ebyuma buuza bakaleke yereega ne Besigye ekyo kyekizaamu oli struggle momentum toyinza muzzaamu momentum ng'olika mu nnyumba oli kunnyama oyo kya iye omugabe mujangu ku kkubo amma togenda ku kkubo obusajja buyina slogan eki otajiiju nze bambudde ekigambo otajiiju nentegeera sigenda kkiriza muntu yenna genda ku kkubo
otajiiju kitegeeza maama wajja kwejjusa olunaku lwe yakuzaala. Poliisi babuulidde kati gwe gendera kubya simanyi yatugambye tulwanira Victory. Oli ali ku bukodyo bulala bali ku kintu kirala. Yagamba kooti nzibi, kooti teziri biased za Museveni. Chairman Nyanzi ate yagenze kwapiringa mu kooti. Chairman Nyanzi yadifyinza amateeka ga Nuupu aga public court ate yagenze mu Supreme Court. Simanyi kujulira kati. Why can't you put Chairman Nyanzi in disciplinary committee okusooka? Mumukwatemu. Omukulu yagambye ebintu yabijje mu kooti ebya Nuupu biri mu public court ate Nyanzi azunga agenda mu kooti nti ate atuteyo omusango. So which is which? Kati Nyanzi senga afuna Victory mu kooti. You want to celebrate? Nsenga kooti muganga kati gwe MP wa Kampala. So you want to celebrate? Mubeere serious ebintu munabegamba bya short term strategy. Short. Kooti nzibi kati Nyanzi alazeewa. Nyanzi wachi mugenda wolta mutete wate mugenze mu kooti y'abantu ne Nyanzi. Why? You are defying president. You are defying the president. Nyanzi purported ngawe yayogera ne Mudulo teyayogera ne Mudulo nagayogera ne president. So kooti mbi zirondebwa Museveni tezirina mazima naye ate muganda wo Nyanzi agenze mu kooti to overturn elections za Honorable Muhammad Nsereko. Nego gamba abantu ate public court yekola. So is your brother defying you? Abantu batandise okunyoma mukama wange. Demonstration mie. Nalabyeko video. Omukulu Kakensanga agisharinze. Temugula wa maduka. Togendo kola. Kwata pagundi. Lwanirira Victory Kakensa baliwa. Where are they? Simanyi time yeno. Nenda baye consoling ambo manyi. Tolwana nga balozo genda lwana. Yo Patricia Sewo mugarabye jo. Tewali revolution. Tewali bantu babadde ku kkubo. Twabadde Kampala peaceful. A demonstration mie. Abaganda bagamba. Ogusula gukuwe empoza. Kyovole babesi jantu bamwagala nnyo nti Museveni akalulu kaggwa leero woko tuwakanga wancha mu politics tolinda ngo obuji okuwola. Kati bwawola obuji bwawola buli lunaku olusulawo atagenze kwekalakasa jjo toyinza mutwala leero. Ekyokubiri gwe batiisa nti wolaba drone duka. Kati nze wembanga mpagira Museveni nga ndi mugagga nga ntayo drone mukaga nga zeetolola Kampala nga bamyansa. Gwayagala bali volting ato bagamba nti olaba drone duka. Ate nojja no batisa nti simanya abantu 13 bali mu komera 13. Olwo ate no gamba abantu abasigadde mu nju baveeyo already omazo basibirayo by saying nti government yakabuda kitinga abantu 13. Yet si kituufu wali omazo kanga abantu obutaddamu kwekalakaasa. Omuntu alabe neiba we ng'akaba maama yamisoyo kubalo yagenda siddanga mu mulaba owe yagendera ku mmotoka maama James yakola ki. Omanyi maama wo muzadde ne bw'ozza omusango nga watta omuntu maama wo tasaako kukkiriza ne bakusalira akalabba kuba maama asigala ki? Mama tata inzo ga mutabani wange mubbi ne mama kakati abaana bali mu komera ogamba bali 13. Toyinawo ttiimu y'abaloyi eri mu kutambula nga twalaba Besigye nga akalulu olugwa ttiimu ya Besigye nsibambi be Lukwago komera ku komera. Mwina Sami mu Malende yekka kati ali mugula simanyi bulega bwagenda mu parliamenti MP takyali kubya pro bono. Ogamba abaana bali 13 otiisa abazadde. Teri mwana agenda kweyongera ku kubo kujja ngo ojeyo bali abali munda. Gwa babo nga bagenda mu America kati wasigaddewo mu ababiri bayiseemu. Chaka. Tosobola gambe nse bleeding nga oyita ku airport ne mukazi wo n'ofuluma nodda. Abantu ense bleeding bridge bakulosinga ebibuga ogenda mu nsendala by walking. Gendo labe Congo, gendo labe Eritrea, gendo labe Eritrea, Ethiopia, gendo labe Congo Brazzaville, gendo labe ne people walk era babina iso okudduka mu exile. Kenya yasala na bigere nga president
That's when they know the country is bleeding. Bleeding nga wekuba galubindi ne wezinga obuntu ku mutwe n'okwata obusawo n'oyingira entebe ne bakucekinga n'abaana bo n'ogenda simanyi California ne malayo ennaku 5 ne weebejjagala bibbaga abaana bo ne badda abanno bali mu kkomera. You must get serious. Lukwago yakugambye you must resign. Or you know resigning over party president oba yagala otwala abantu mu revolution cause toyinza giyingiramu as a party president awe befuuse ya nupu kati aba UPC bakuyamba batya aba DP bakuyamba gwanga mwino funa memorandum of understanding tugenda kweyiwa ku street tujeko mu 7 tugabana chidi and when clear King Kong worldwide kakati gwe banno bali munda obudde bugenda kyosinga okola nobiani ali munda simanye edimu ebyo tebimala for every day that passes abantu benyini abayina abantu mu kkomera be bagenda otandika okukyawa kozi tusobola tuukiriza byetaago by'abantu bali mu kkomera. You can't. Katonda yatuteeka ku nsinga human resources tezimala demands kati byobadde obasuubiza bonna batandisa obikubamu ebituli bagana naye mwana fada ali kuki awubya magoye sivanya agenza abouncing ko parliament okyali mu sensationalism bye bitya kati parliament etudde bonna we bali layira itandise ti kati nzija naleta chesikalede gararara kati banene batandika cheche president ajja naayita ono baluwa sivanya civil wastage of time goto China cho chima mu parliament ne bota chika sente zo zibadde zijje banga lyo nero kyafuna mpaka we banalayira abape toina kyogenda tesa toicho chima mu parliament eyo parliament joli mu already kati ya Museveni basi je wamulaba konti agenda mu parliament besi kati for you are legitimizing NRM okenze ne mu last bit za parliament mu the country is bleeding owedde mie eyabitu kwasa yabituddiza eyali abizaayo yafa gobo bamanyi bateekaawo inkubulidde me. You are going to parliament, you are justifying peace in the country. You are wazze bulungi era opposition leader n'okuba bujjambo sensationalism okyali mu bya kamera kubanga mu music byali bikyakunyumira group yo neegwa be ba Firebase ali bagipangisa emitwalo 5 yonna aga 5 wallahi gundi yangamba n'omuyimbi kye yangamba simanya Bushington yangamba Firebase badde eri kwa 5 buli wogipangisa nga shiba ali ku 6 ngero kyayagala obera mu music otya follow back a position era mwana Bobi Wine mugezi bali babapangisaga Firebase yo nakubanga eri mwantu babiri ate Nobia ni yayimba ennyimba bina amuzza wali ne yeyimbira oli yakkiriza Nobia nti ayina kuba mperekeze ku vocal yonna lyayina experience n'okuyimba obulungi yasala wabeera emperekeza ayimba ennyimba zezi omukulu n'amugamba ddawa naye yonna mu Europe gye batambula munjulire ayimba ennyimba na yes oh Uganda Mazaland olwo ne luggwa ne bayimba yawo akalala kamu akalala mukulu n'atandika ezize kibatuzukusa kulalira naye twajjanga bibimba kituufu naye kati mu parliament toyina kyokimayo oyina genda kukola structures za party or else you are going to be the destructor of the party. This is why Lukwago yakugambye you need to resign nga Besigye if you are going to pursue an opposition revolution because toyinza kujjanga member wa NUP oyina kujjanga opposition nga Besigye bw'omulaba abadde akomandinga amaanyi on all divide yayina okwewummuza ebyefudisi because party eba erina okukola emirimu gyayo nga party toyinza giza mu demonstration bajja gikuba mu kooti oyino gitwala ezimbe structures kati oba oyina okwesegula ebbali n'olyoka odda mu people power NUP n'ogyesonyiwa ate kookolaako nga kali amaggwa agiwambye amaaso mu mulaga mutangaalo esegona ayagala bwa party president akimanyi egenda kuba biliyoni eziba wa party Bobi Wine alinda biliyoni 2 as a party
Zalinda Nupe yebali mu lead of opposition billionaires billy so oyina okutandika okubala what is the interest of Joyce Bagala abadde asoma mawulire gwe omulaba nga ayagala ebya demonstration ayagala kuteesa mukazi musome mugezi ayagala yingira August House ebirala tayagala biwulira tayagalira ddala ayagala yingira wali awe ideas ze awe simanyi umani emancipation atandika okuvayinga for committees awulire ekitiibwa ky'owa speaker bw'omulaba yenna waayogera Bagala Joyce omulaga akulaga okuva bulijjo ayagala bwemu kyate mugenda mu kkooti y'abantu ayagala kkooti y'abantu not at all can yes